zigenzo okwera ssaawa 2 ezikeseza ekiro ky'olwaliro ng'abawagizi b'omuyimbi King Saha batuuse dda ku Rugby Grounds ekyaddondo okwetaba mu kivvulu kye ekya 2-2. Mu bano mwajjiddemu n'ababaka okwabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine ne Francis Zaake, kyokka abadigize bakyamusa omusumba Bugembe w'abayimbiddemu oluyimba olwatuliyamba ly'engule. Ono yaddiiriddwa abayimbi okuli Gravity Omutujjo ne Jose Chameleone. Ku ssaawa 4:30 King Saha yalinye ku stage mu mmotoka endongo n'etabuka era nga yeegatiddwako omuyimbi Wuzomanizo ne bayimba ennyimba ez'omugenzi Moses Radio n'oluyimba lwa 2-2 ezakyamudde abantu. Dickson Waiswa yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.